Okuviira ku nkomerero y'omwaka oguwedde ebbeeyi y'ebirime z'erinnya mu butale obw'enjawulo era nga ne wetwogerera kati ekyali waggulu ddala. N'emmere nyininnyini badde tekyasoboka kuyingira mu Ebimu ku birime ebizze birinnya mulimu amatooke, muwogo, kasooli, lumonde n'ebirala kyokka ng'abakungu embeera eno basinza kukiteeka ku kyekya ku b'eggwanga gye buvuddeko. Tulina obumonde buva mu Western Region ne mu Australia tebuliyo. Kati ebintu byennyininnyini kasooli nga bitono ate ng'obwetaavu bulungi buvaako emuwendo okulaba nga kipaaluuka. Nekikosa buli muntu yenna omufuna mpola nate mufuna mpola. Emiwendo gy'ebirime girinnye okuva ku 6.4% okutuuka ku 6.8% nga Nsubuga Musoke Vincent akulira enkyukakyuka y'emiwendo mu Uganda Bureau of Statistics bw'annyonnyola. Okunya kwa inflation eno kuvudde olw'okuba nti ebintu naddala emmere mu katale ebaddewo nga ntono ddala kyokka nga ndakumana obanga obwetaavu bwe tebukyuseeko nekiva kuba nti n'emmere eyo erinnye kati bwezi bwetulina ebijanjalo ebibiriika. Kino kyakendeza ku mmere ereetebwa mu butale wadde ng'abantu abagyetaaga bubakyali bangi ddala. Nsubuga ayogedde ku bbeeyi y'amafuta ne oil asubula ebweru w'eggwanga okulinnya era nga kino kitadde ku nsimbi za Uganda okudobonkana bw'ogeraganya n'ebbeeyi engula ddoola. Kyo kivudde okuba nti ensente yaffe enaawuseemu kati ekivaako kino ekivaako kino okulaba nti no ofuna sente zezimuwendo kirina okulinnya bwogatiko nekyegafa kyokka nga n'okukaleeta kweyongeddemu ebbeeyi olugatika lwonna bulokanga betuletiso nalyo lirina infestio yawaku. Bukedde TV etuuseeko mu katale k'emmere Nakasero ng'eno abasuubuzi batubulidde ku nsonga y'ebbeeyi okulinnya nekibasuubira ekiyinza okukolebwa okukakanya embeera eno. Enkola yetwe ekendeeza ku bbeeyi y'ebijimusa ebijimusa ababiri basobole bakole okufuna ebijimusa nga bya layisi n'okufukirira gavumenti byamikumi by'okufukirira amazzi bafune ku ssanyu. Namanya nti agula omuceere 12 kilo yasobola okutuusaako abaana b'ekyokulya ekijja tukolera naye kati emmere kabaale ogw'ekabaale yaka emmere omuli amatooke, lumonde, muwogo n'obummonde obuzungu bye bimu ku bisinga okutundibwa ku bbeeyi eya waggulu. Julius Kafuluma yakusakidde eggulire lino, Crabkedde TV1.